Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Nze omumbeja luwedde Lilian mbaniriza maka gaffe amajja era nga wano wetugenda okuba nga tukolera programu yaffe emanyiddwa nga The Voltage. The Voltage gaba masannyalaze gennyini era nga twogera ku bintu eby'enjawulo. Omwo nno mwe muli ebigenda mu maaso mu ggwanga, ensonga z'ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda, twogera ku nsonga ez'abavubuka, eddembe ly'obuntu awamu n'ebyenkulaakulana. Togisubwa buli lunaku olwokutaano eba ssaawa emu eyakawungeezi paka ssaawa 3 ez'ekiro. The Diaspora Link buli lwakuna saawa 11 mpaka saawa emu ey'olweggulo ye program gye tukuleetedde wano ku Alternative Digitalk Uganda. Tugenda batutunuulira embeera z'Abannayuganda, baganda baffe, bannyinaffe zibawangaliramu mu mawanga ag'ebunaayira. Bangi banyigirizibwa, bangi bakosebwa, bangi bayisiddwamu amaaso. Naye tugenda batutunuulira engeri gye tusobola okulongoosaamu embeera zaabwe. Tugenda kuba tulaba abo abakwatibwako abateekeddwa okuba nga balongoosa embeera zino eno. Tosubwa buli lwakuna n'omuweerezaawo Nixon Segawa. Hello everyone, my name is Abdallah Latif and I welcome you to the Hotline Show here at the Alternative Dig Talk as we discuss issues of national importance. Join us every Monday 7 to 9 p.m. and see who will be occupying these seats here with us. Keep it Dig Talk, real issues, real talk. Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. Lunaku lwa kutaano, ennaku z'omwezi ziri 26 omwezi tukyali mu gwa Musenene omwaka 2020. Mbaniriza ku Voltage enanga program gy'oli mu kulaba, nze omumbeja luwedde Lilian. Twagobedde bumale tugenda kubanga ate twogera ku nsonga ez'enjawulo era nga nkutegeeza nti program eno ebeerawo buli lwakutaano ssaawa zibeeremu eyakawungeezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro era nga twogera ku bintu eby'enjawulo. Omwo nno mwe muli ebigenda mu maaso mu ggwanga, twogera ku by'obufuzi n'obukulembeze obw'eggwanga Uganda, ensonga z'abavubuka, ebyenkulaakulana, omwo nno ate mw'otadde n'ensonga ez'eddembe ly'obuntu. Era nga tubeerawo wano n'abakugu mu nsonga ate mu nsonga z'ebyobufuzi ate n'okuba tooki mu ebyo ebiba bigenze mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Beerako buli lwakutaano era nga gwe abeera alina ekibuuzo osobola okugenda butereefu ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda, beera nga ate okiteekayo nja kubanga ate nkisoma nga programu yaffe tenaba kubanga ewunzikibwa. Ku YouTube kwetuli nnyo The Alternative Uganda, ku Instagram The Alternative Uganda, ate nga ku Twitter tuli The Alternative Uganda. Jamikutu gy'osobola okubanga ate otufuniraako naawe ate obeere kitundutundu ku programu eba ate eteereddwayo. Olwaleero tugenda kubanga ate atukuba tooki mu kwekalakaasa kw'abasawo era nga nno kuno kutwalidde ddala ennaku eziwera basisinkanako omukulembeze w'eggwanga ne boogerezeganyamu oboolyawo ate naye n'abategeeza anti munnange ensonga zaabwe zonna zonna zigenda kubanga ate zikolwako, ne tusuubira anti ensonga ate zikomyawo. Naye ate twagenze okulaba nga kedimo kaabwe kakyagenderera mu maaso ku mulundi guno nga bagamba nti tebaagala kubasuubiza wabula baagala byonna bye baali babasuubiza bibeere nga ate biteekebwa mu nkola. Era awatali ekyo tebagenda kubanga ate munnange badda ku mirimu gyabwe. Ebibuuzo ebyebuuzibwa bingi nnyo nga twebuuza nti kifaananyi ki oboolyawo okwekalakaasa kw'abasawo kuno kyekufulumya mu ggwanga lyaffe erya Uganda, yaabaffe munnayuganda owa wansi akosebwa mu ngeri ki, byonna tugenda kubanga ate tubyogerako. Era nga n'ensonga endala gye tugenda okubanga ate tutunuulira munnange ge mabago gano agayisibwa mu Parliament. Omwo nno mulimu Succession Bill era nga mwalimu ne NSSF Bill era ate eno gye baatereezaamuko wano nawali okulaba nga ate ensonga ezimu ziterezebwa. Tugenda kubanga ate tubitunuulira mu Succession Bill, mulimu ebintu bingi nnyo ebyayogeddwako era nga nabyo tugenda kubanga ate tubikubamu ttooki. Ne NSSF Bill naye ate mulimu ebirimu
mu munonno mwe muli ensonga yokuba nti bobanga owezezza emyaka 45 ngate obadde otereka ssente zo okumala ebbanga eriwerera ddala ery'emyaka 10 ojja kusobola okubanga ate munnange ofuna ebitundu 2 ku buli 10 ku ssente zino ate zobadde otereka byonna tugenda kubanga ate tubyogerako era nga ngenda kusooka nnyanirize abamu ku bakulu bendi nabo mu studios then tutandikira o programu yaffe obujjuvu antandikira obuyi buno leero tusanyusa okulabako ssebo. Nyabinange nesimye okubeera wano. Njagala kulamusa ku bagoberezi ba Voltage yonna gye muli, naddala nnyo abali mu diaspora, abali e Saudi Arabia, abali e Canada, abali America. Mwebale nnyo mwebalire ddala okufisaawo obudde ate ne musigaza eriiso lyammwe ku nsonga z'eggwanga lyammwe Uganda. Era njagala okwebaza ennyo bannayuganda because ate bannayuganda mbebaza kansusu nti kadata mu Uganda kabusanga kabuwanana n'omuntu yeerekereza GB okusobola okugoberera programs zonna eziri wano ku alternative page ne ku TikTok. So mwebale nnyo mwebale ddala basebe ne banyabo nze Mayanja Robert ndi munnayuganda byenjogera mbyogera nga bwe mbirabye mbigerageranya ne byennateekebwateekebwamu ne bwe bifaanana. So nsanyusa okubeera wano mwebale nnyo mwebalya ddala. Tusanyusa okulabako mwami Mayanja nzize wuwo mukulu lamusa kuba tulaba. Njagala kwebaza omumbejja Lilian olw'okukostinga show eno era n'okula nabo bonna bw'ogiteekateeka nabo ne management okulaba ng'etuwaddeyo akadde okujja okulaba kituteekako eri okutwala eggwanga lyaffe mu maaso n'abantu laba bonna wonna we batulabira bonna abatuuliza ku mikutu egy'enjawulo nabo mbalamusizza mwenna gye musiibye mukalakalabanya nayo akusinziira we muli mu budde okusinziira obudde wonna we muli mu kutulabira kati nze manya nze Ismail Kasule ate kuvira ddala mu kibiina echa Alliance for National Transformation nga ndi coordinator wacho mu Bunyoro sub region ate bodde waffe Bunyoro bampita MPO w'ensonga. So nsuubira ne bwe tuba tuzze wano ensonga MPO w'ensonga yakola atya anti kati olaba abantu bo batunuulira batulaba ne balaba ne bagamba I think mu bantu bonna kubanga yali slogan yaffe mu campaign eyaggwa ate akalulu bo bakkiriza mbu akalulu twakawangula okujja ku ebyakano tetujja bigenda mu budde mu tubyogeddeko ebbanga bingi ebyali ebyo bino mabikyali ne mu kkooti tujja kubira bantu kyekikuyisa MPO w'ensonga ekiyisa MPO w'ensonga kubanga balaba mbu byenkola ate bisukka ne abo abaliyo byenkola bye birimu ensonga zaabwe kubanga olaba abantu abamuffe naddala amalowoozi gano g'owulira kuva mu bamukulu Mayanja ffe abafisa akadde ne tujja ne tubeera bye twogera bino ebimu tobitwala for granted because gavumenti oba abantu abali mu buyinza oba abali mu butegeki bw'eggwanga lino ebimu bye twogera wano bye balonda ne balaba nga bakoze ki bagezezaako eggwanga okutambula paka nakatono kulaba kegezaako okutambula. So ensonga kasita bw'obeera ozikattiriza abantu balaba mbu awo ye mupaka wakutambula ki atwala ensonga zaffe mu maaso. Okay, tusanyusa okulabako omukulu Ismail tugenda kulamusa ne ku mwami asembayo wali mu Kasonda tulyoke tutandikirawo wennyini nnyini abatulaba mwenna mu ggwanga Uganda n'ebweru w'eggwanga tubalamusizzaako ne tubagamba nti mwebala okumalako week tuyingidde weekend ebizibu abafunyemu ebizibu tubasaasiddeko abafunye essanyu nammwe tubeebaliza wamu Mukama Katonda abongere emikisa ne neebaza ne management ya The Alternative kuba nti basobodde otuwa omukisa guno nate okujja okwaddressinga issues ezikwatagana ku bannayuganda oboolyawo abali ebweru n'abali mu ggwanga nga zibakwatirako ddala ne neebaza naawe omutesitesi wa program olwa kakisa kano kootuwadde olwaleero nga omanyi with your wisdom nti wisdom yo ekugamba nti leero bye tugenda okwogerako munnayuganda bigenda mukolera enkyukakyuka mu bulamu bwe oba ne mu ggwanga lyonna mu bintu byakola mu mirimu gye. So nja kubeebaza abateekako data wammwe manyi data wa bbeeyi nnyo wano mu ggwanga oboolyawo tetumanyi ekifo ebweru kubanga si gye tubeera naye kyemmanyi nabo bayinza okuba balinga ffe
abamubo bafuna wifi yowo bwerere kiyinza okumbeera ekizibu okwogera buli kinomu bwe tubeera naye naye baganda baffe bangi tubeera nabo naddala NRM fraternity njagala nnyo wenna bwe muli mwebale kyaggwa Robert Katongole Gemanya nesimbawo ku East African Member of Parliament nesimbawo nga Lord Councillor ku lukiiko lwa Lord Mayor mu Kampala nenesimba mbadde mukulembeze wabavubuka so ebisinga tubisimba bye bitono tono mwebale nnyo tujira tubeera fenna tutambule fenna akawungezi kaleero tusanyusa okulaba ate mwami Kyaggwe bano olwaleero kubanga otwegaseeko nyogera okutegeeza nti Praise Property Consultants bakugamba nti gwe ayagala okubanga ate ogula ettaka oyagala kubanga ozimba nnyumba ey'ekirooto kyo oba oyagala kukuyambako okugoba ku nsonga ez'ekyapa byonna nga ate munnange babikolako bano nno ate osobola okubanga obafuna ku namba zaabwe ez'essimu 0706 147 006 oba 0783 821 918 era nga munnange abantu basobola okubanga ate naawe bakolako mu ngeri emu oba endala bakubire balina amataka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo omwonna ate mulimu enasana balina ebujuuko balina ematuga balina ku Ntebe Road ate n'oluguudo lw'e Masaka yonna ate balina amataka batuukirire osobole okubanga ate naawe munnange bakukolako mu ngeri emu oba endala tugenda kubanga ati tutandikirawo obutereevu n'okubaganya ebirowoozo kumi na mwanga bwenji bategeezeza mu ntandikwa naye nga tugenda kuba tusooka kuba torch mu kwekalakaasa kw'abasawo era nga twebuuza kiki ku mulundi guno abasawo kye baleese ekipya kubanga tubalabyeko nga beekalakaasa emirundi mingi naye ng'ate bwe babasuubiza baddayo ne bakola ku mulundi guli twalaba ba intern doctors nga batadde ebikola wansi nga balaga butali bumativu ku ngeri ate gye basasulwamu ne ssente ze bafuna era bwe basuubizibwa ne baddayo ate ne bakola naye ate ku mulundi guno era twabalabye nabo beenyigidde mu kwekalakaasa nga nabo balaga butali bumativu ku ngeri ate ebintu ebimu gye bitambuzibwamu bwago zimu ku nsonga ze bawa kwe kubanga ate munnange batunulidde bannaabwe abaasoma obusawo naye ng'ate tebalina mirimu nga bagamba munnange ate ne bannaffe bano balina okubanga ate batunuulirwa gavumenti ng'ebatunuulira ensonga endala kwe kubanga ate ebikozesebwa munnange ate nabyo bakkekwa obulamu bwe bawangaliramu ng'abasawo bw'otunulira omusala gwe bafuna n'engeri ate gye batambuzaamu obulamu oboolyawo nga bagamba nti abaali badde batunuulirwa era nga bakolwako mu ngeri emu oba ate endala era nga batunuulidde n'ensonga y'okubanga okulinnyisibwa amadaala bw'otunuulira amalwaliro ga gavumenti munnange kitwala akabanga akawera so bizazimu ku nsonga ate zibatadde ku mmeeza era ne basalawo ne bateeka ebikola wansi ne bagamba ffe kati tugenda kuddamu kubanga ate tukola paka nga ensonga zaffe zino munnange ate zimaze okubanga zikolwako era nga bano basinkana omukulembeze w'eggwanga nga beegattira mu kibiina kyabwe ekya Uganda Medical Association era nga munnange bano basinkana omukulembeze w'eggwanga ne boogerezeganya ebbanga eriwerera ddala oba essaawa eziwerera ddala era nga mu kwogerezeganya okwo omukulembeze w'eggwanga yabasuubiza ebintu eby'enjawulo era ne tulowooza nti okwekalakaasa kuno kugenda kubanga ate kukomaawo naye ate twagenze okulaba nga bakutuusa buto nga bagamba nti ffe ku mulundi guno tetugenda kubanga ate tutunuulira ensonga y'okubanga tusuubizibwa twagala byonna bye batusuubizza basooke babiteeke mu nkola tulyoke ate tudde ku mirimu gyaffe gwe mulamu nga tugenda okubanga ate tusooke okubaganyako ebirowoozo era nga njagala ntandike ne mwami Kyaggwe. Mwami Kyaggwe, yes. Njagala tutandikire wuwo ku kwekalakaasa kw'abasawo kuno olowooza okwekalakaasa kwabwe kuno kifaananyi ki kyekufulumya oboolyawo ne munnayuganda akosebwa mu ngeri ki? Munnayuganda akosebwa mu ngeri y'obulamu bwe kubanga obulamu bwa munnayuganda basically bwe buba tebuli ku bya mmere buli ku ddagala. Bwe buba nga buli ku ddagala omuntu alina okuadministinga eddagala eryo ku munnayuganda yono omusawo irrespective oba ali interni oba oli doctor of high profile oba oli consultant so long as weeyama okuweereza bannayuganda mweyo ango
ovunaanyizibwako omunayuganda okuba nti gwe obulamu bwe buli ku gwe. So all the 34.3 million Ugandans, you inclusive, mwabasawo buyimiridde kumwe nga okujjako nga oyogera ku saidi ya Katonda nti Katonda yekka gwetunuulira naye ebintu byonna ebisinga bitunuulidde gwe musawo. Now eyo anga eyogamba nti omunayuganda gwe omusawo omuvunaanyizibwako directly. Buli lw'ogamba nti ogenda kusuulawo ebyokujjanjaba munayuganda muganda wo oba ogyemu enkola y'obwaseruganda n'okwagala n'omulimu gwe wasomera nga totaddeemu kabuntu. Buli lw'oteekamu ak'obuntu mu mulimu gw'okola kyemmanyi totunuliranga nnyo musaala. However, omuntu yes, I'm coming into that. Omuntu yenna nga yaweebwa omulimu ky'ova olaba bagenda mu act of parliament bagamba nti parliament egendanga kuteekawo minimum wage ey'omukozi mu ggwanga Uganda oba egendanga kumanyanga omusaala gwabo abakola mu government oba abakozi b'emirimu babalocatingirenga omusaala gwabwe. Meaning it is in the act of the law omuntu yenna akola omulimu either waba akoze bulungi okusiimibwa waba akoze bubi n'atasiimibwa ng'omuwadde akasiimo naye omusaala you entitled to salary oba gwenkana gutya oba gwenkana gutya. Ekyawula kwe kugamba nti we need to have exceptions nti nze ndi musawo ndi kino kuba n'omusomesa naye yeetaaga omusomesa yakusomesa. Kati we tuteekamu exceptions we twesangira nti tusanga imbalances. Nevertheless wano mu ggwanga tuganye just kubeera patient kuba one of recent ba abasawo ne ba politicians starting next year in Jan kuba bataddemu ne mu supplementary budget yabwe ba provinces okubongeza sente and ne ba politicians bo mu Kampala. For example nze mbatunuulidde ne leero interface njogeddeko n'abamu ne mbagamba nti why are you getting this much, what are you doing for the country. Babongeza omusaala starting January abasawo ne ba MP era nensanga MP nga yewakana nti babongeza musaala okutandika January mu supplementary budget bataddeyo abeera munafusi. Naye ate bana abasawo basuubiziddwa nti ensonga y'okubongeza omusaala jatandika mu financial year 2022-2023. No, 2020-2023 budget bagisomye. Bano ba councillors ba MPs abatuula mwe bagenda okujja okubeebuuzaako nga muli mukola mu budget review budget simanyi biki already nga bamanyi ekigenda okubeeramu. That's the reason as to why buli kitongole kigenda mu parliament kufuna supplementary budgets. Kitegeeza bebaabalirira ng'ebimu tebinatuuka baba tebaabinkludinga ne batuuka obudde ne bagamba nti we are stuck here mweyongeddemu kino. Wogamba nti 2021-2022 bagisomye neyita one of recent lwaki tebainkludinga mu ba councillors bebalonda mu February. So lwaki tebainkludinga mu number of MPs bebalonda mu January. Ebyo byonna bagisoma kye bayita budget allocation of resources ne bamanya nti maybe we may have this kati wekyeyongeramu oba wekikendeera we can as well reduce naye sira bakwe bakatinze budget kusuutinga walikitegeeza abali mwawo eyo category bagamba nti now we wanted to budget for this for the alternative then budget ya the voltage ebeere miliyoni 10. Mwe mugamba nti ebeere miliyoni 10 niyo budgeting we bagamba we musanga nti mugenda kwetaaga entebe nnya kwetutudde leero n'ogamba no
ekyamazima tujja kwetaganga entebe meka sadu yeyokuneyo ne mujinjamu you don't in the budget it still reads that that four chairs must be there so as a center zimuzigera zikwa mukuru cha tukomewo ku kifananyo kwekalakasa kwa basawo bano nze we musigire kifananyo kya baganda baffe obulumi tumubulina omanye nsi yaffe Uganda yakyuka batata baffe bagenda mukulwana balwana nga tebasuubira musaala wabula they had everything at heart tulwanira gwanga lyaffe kati buno obudde omuzadde akutwala ku ssomero ng'amanyi olufuluma bw'oti olina ogula emmotoka empya woba wetaaga sente mukulu kyagwo no, waliwo elements ebyo ebyesente biyingidde muze nkubulira bizze kati batata baffe bagenda ne balwana nga tebasuubira ku ogw'omusaala bagusanze nga olutalo luwedde olw'okununula eggwanga kati okununula amalwaliro okununula abalwadde baffe omwe mulwanye eki okujjako okugamba nti tetugenda kukola naye pulezidenti yali clear n'abagamba nti baana mmwe ŋŋenda kuwa abasawo actually ya generalizing n'agamba ŋŋenda kuwa ba scientists sente nyingi parliament help me to approve oba oli mu ICT oba oli vet doctor oba oli medical worker naye nga wasoma sciences bakusuubiza okuwa sente ki naye zijukira bwe twakyazaako waliwo medical intern bwe twakyazaako olulonga nabo bakoze strike yaabwe natutegeeza nti yes bino byonna byonna byayogerwako sente ne ziyisibwa okubanga ate zibaweebwa naye ate tezaabaweebwa no oyo akugamba ati nze nzayisibwa okubaweebwa nze nkugambye you can budget. Never budget. Wokola budget yo. Newe sanga ngolina. Ebizu kati for example right now tubadde mu coronavirus. Nga buli kimu kiri at stake. Buli kimu tekitambula. Na ye abavunanzibwa ko kutambuza eggwanga mu sides endala. Mwe musobola okulinda. Mukolenga bamukola ki? Nga bwe malinda. Bwe mulinda. Your money is there. That man was approved. You going to get the money. Bakolenga bwe balinda ng'emyaka bwe giyitawo. Ate emyaka mufudde. Mwami kyagwe bangenda kubanga ate nkudde mwami mayanja. Okwekalakasa kwa basawo okwogera kooki? Well, nina mixed feelings. Okwekalakasa kuno lwa nsonga emu. Nti abasawo mbalamanyi ng'abantu abali abayigirize. Abatendeke era abateeketeeke. Mbasubira kuba nti balina exposure ku bintu eby'enjawulo bingi. Naye kati ekinsumbuwa kiri nti beekalakaasa mu 94 ne baddamu mu 96 ne bakiddamu mu 2001 bwe batyo bwe bazze bakola ki? Bwe bazze bakikola. Kino saagala kyogera kuba kasula enjamu olunaku olwangu. Naye omukuumuko baaliko abakulembeze be FDC nange ngombe egamba. So ne fool. Who do the same thing again and again and expects different results. So abasawo bakoze chuchu ka okumale banga deni ne ku mulundi guno basubira ndi bajja funa results. Ku mulundi guno basinkanya mukulembeze no, wabanga. No, every straight they have met the president. Anti kati ku mulundi guninga abawoyanga baddayo ne ku mulundi guno. Abasawo batu fe because we man to the one olwalero njagala kwogerera ne bayita ba jobless young people. Some of them went to school, others didn't. Abatagenda kusomera nga tebalina mirimu, bakyagwe baba bagambye kati mwe tubakolere ki, twalete mirembe, UPE, USE temusomye. Kati mwe tubakolere ki, mu kutegeera kwa bakyagwe babo tubatwale mu geyena. But for me, I have a better version. So nze ngamba, nti enkola y'aba doctor yandibadde yanjawuloko etya. Bwe mubanga mwakigezesa, even last year, no. Before we went into COVID, the year before COVID, I think these people had a strike or they threatened one. Bafunachi. Okay, bitibe bachusiza mumu industrial action ya bwenu. Nzendo zanti abasawo. Bacha manyirwa nyo, bacha avurugwa nyo, bacha guva. Bacha jawa no baba jeregerere. Olwe nsonga nti, bako zebi yebi mutu. Ekizibu kyabwe balowooza kiri unique. Buno obuzibu bw'abasawo bokka. No.
naye abasawo bakolera mu bugubi. Ah, tebabera mu guru, babera mu Uganda. If you want to take a route towards solution, botunulire kizibu kyokyo kachoka in isolation of others, you good day. Amusebene bo mwangu yiriza nyo. So he's going to meet them. Abanyumize, when we came here in 1986, we are only collecting 16 million. But now we are collecting 14 trillions. Kata kutumire litabanire lichagu baligambe, mbo, arasawo mutadde muchi, mkuzimbe gwanga. Chagu, I want to answer you. When you people came here, omusoro gwemwali mkollecting agwali mutono. Therefore, ne life expectancy yafe, give me a minute. Ne life expectancy yafe, therefore, yali erichi. Elilo. Thanks to the visionary leadership of the NRM omusoro, katimukunganya 14 trillion. But also, the lifespan has gone up. Then, of since it was challenging the input of the medics. Okuja konga winabi otagase gase. So, I want to say, nti abasawo ensonga zaabwe zirabwa n'omuzibe. Zitegerekeka n'omulalu. That is my appreciation. Ensonga z'abasawo mu Uganda zirabwa omuzibe, zitegerekeka n'omulalu atategeera. However, lwaki ku mulundi guno mbasekerera? Kwe kulowooza nti bagenda kubageininga deal in isolation of other challenges. Therefore, Museveni bamuwa package nyangu to either divide, confuse and dump. Because it's a single color. Of course, President Museveni, when you make a statement that today you're creating 14 trillions, you are projecting a country to be in middle income status by 2020. Today is 2021. You get? Kati, bobango manyinti egwange rinagena middle income status. Lino kuba nemmere, lino kuba n'abasawo n'abantu abagezi. How do we have a conversation imba abasawo bagenda ku striking? How come we've never had the strike of the UPDF? It's not discipline. No. Lwaki nze nkugamba bwentyo? Because nze mbadde ntunulira pattern. Kati basawo. Tudayo mu kusoma mu January, right? Teachers are going to strike 3 months at the opening of the term. They are going to strike. Echo. Okuja kongo olimu wali wano mukadde wange yandekera engombo. Okuja konga gwobadde babaita bakiba nabali ebwarabu. Mukadama. Ngoli kadama ngebya Uganda bilabira ku internet. Ne wowo badde wano mu myezi ebiri jokanga twakagula wa masomera basomesa bagena kwekalakasa. Nga nabera nsonga yee. Wabadde wa bantu abalala bagalo kwekalakasa ne embera te bakiriza ba police but at least bachala babwe bekalakasa. You get me? So, abasawo banga bagalo okufuna a lasting solution to their problem. They need to devise a comprehensive approach towards their what? Bwebanga bagenda so fabasawo omusala. President Museveni wabwe ina answers nyingi. So I support their industrial action because they are aggrieved. Egwanga likola bulungi. If you have money for buchamani, sipapa is a convicted criminal. Mwewa ngatua tisobolo kono na sente kusipapa, buchamani, furufiga. Kachanga muulira cha singo kola ku TV ne ku radio kuwe mula. Netuwa mwemoto kaya milioni ebi kumi ebi. Netumuwa buli chimu, netumuwa na ofisi. Mwache nsongaza abasawo zote zitu nuni. That's what I'm saying. It is because abasawo tebana nyiga chimara. Museveni is telling them, I can do with that. Museveni afiro yari yaru alideke mulago. Yari yaru alideke mu President Museveni. Yagenze mulago, even for a medical check-up. Oba mchalawe, oba abanawe, oba abazukulube. He doesn't care. Chagula binobiyoli mubi yotu zanyiramu. For us, tetulina passport, ya the air ticket to kugenda at least kwa Gakano Hospital. So a strike about our medics would even cause a special session of parliament. What is parliament doing? It is discussing succession bill. The Minister of Education is calling MPs for a field tour to Kokorore airstrip. It's that nonsense that comes from the regime. Naeze njagala kumaliriza debate eno ngangamba wenti. But doctors, mutuwadiru entono.
Because favor victims, favor casualties in strike here. Si Museveni, because Museveni wawuli, Museveni wawuli alisanja bavu wabeda kunyonyi agenda German. Kadaga yafuna stress kunyonyi. Niwa mtu wale Filipaini. Mwami mayanja, soko kwa tileka. I'm concluding like this. Nti, there are options that the medics are failing to look at. One of them is to listen to people who prioritize ebyobulamunga FDC. Tugenda kwa tutuka ku solutions naye anjaga nazileke wa mkulu kasule. Mkulu kasule, okwekala kasa kwa basa ukuno. Okutunuli dotya era okugira koji. Ekisoka abasawo bo ekintu kye bakoze noza singa bakiremera ku. Tebasobola. Ne bakifuna mu ekyo kye baagala kubanga 2 days ago they met the president. Naye mu conclusion remarks za mukulu waabwe ze yawadde ngaweereza president yamwebazizza okulwanyisa COVID n'obutujjo n'okulwanyisa obuli bw'enguzi. Naye omuntu agenza okusaba ki? Kubanga bw'oba otunuulira mu strike yaabwe baweereza ennaku 9 baweereza ultimatum 90 days ne baweereza gavumenti mba temukyusizza bino ate mu bintu by'okukyusa fetu tunulide musala gwabasawo kyokka naye mu message yaabwe bagamba the conditions embeera ze bakoleramu n'ebikozesebwa n'emalwaliyo tebiriiyo ne bakugamba n'okugamba n'abasawo tebamala ate nga etteeka weeriri ery'okurekrutinga ate ne minister of finance n'ekugamba mbu ssente ziddayo kubanga tezirina bakusasula. Ushitege, nze ngera awo nzikiriziganya ne mwami mayanja kuchagambi mbu mukuru Museveni n'abantu bengeri gye bafuga eggwanga lino kirabikako tebali interested mu ki mu bannayuganda okubeera abalamu oba okubeera obulungi kubanga sente zirina polisi weeriyo kurekrutinga you've not recruited bana basawo abaliwo bakugamba we are overloaded tetusobola kukola ki the Lord. N'oyisa n'etteeka n'ogamba mbu every sub-county walina okubeera at least health center four. Enamba y'abantu abali mu sub-county nene okuwanga balina basawo. But that is the strictly police egamba sub-county ne gamba ku county naye wesanganga ki? Break it down. Nakawa is a sub-county. No, we he said at every sub-county mwino kubera ko ne ba doctor bameka. Wachiri babiri. But they are nurses. How many health centers are supposed to be at a sub-county level? Of that magnitude that entertains two doctors. Nebo tunyana ne health centers zetu ina mugwanga. Hospitals, health center threes. Ate boda ne ku hospitals bali lawe. Districts nyingi like for instance I come from Hoima district. Right now it's a city. Hoima district tena hospital district hospital. But there is a regional hospital. Ushitege, it has been there for years. Hoima district ngabo ojira. Didi mumbera achi mwami kasuri. Ne regional hospital there are issues. Kubanga juzi ne parliamentary committee or regional hospitals issues are with the Kubanga tuli mkutunulira strike yabasomesa yabasawo yamini yabasawo. So strike yabasawo bolaba mzendooza it was just it could be just a tip of the ice of the iceberg of the many challenges seba facing angabo sector. Kubanga bakugamba juzi wanatwali mu COVID abasomesa bafa. I mean abasawo bafa. Bafa nga bali ku mirimu. Na yeti wali teka insurance, teka lya insurance. Teriri clear, teriri rambu. Mwami Kasule, wakati nga tuli mu lutalo lwa COVID, because Museveni described it as a law. I mean a war. Mulimu twafuna amaloboozi nti abasawo bali babanja ensako yaabwe bwalawo ensi bwabwe. Bwe baakolerera wakati awo okubeera ku frontline yaki. Ate walaba ne mwami Museveni ku TV ng'agamba mu kati ezo mweterekera okubanga yabuza permanent secretary n'akikakasa mbu tebana bakusasulwa naye ssente mmeka ze baali babanje 15 buli lunaku okitege bali mukulwanyisa COVID naye n'amalwaliro aga private abantu bateekayo ebyapa byabwe bateekayo even marriage certificate bateekayo buli kimu uli okutreatinga ki COVID. Na iba na wa government habari ku risk yo kwa habari ku forefront bo ne allowance tepakoze chitepa mba wade president na jia ku national television na gamba mwini mkwete leke
Bwetutunuulira essente ezo ze bali mu gamba mu kubongeza. Mwami Museveni yasooka okuzoogerako nga 2017. Nagamba basawo tugenda kukola ki? Tugenda tuli mu 2021 tugenda 2022. Kuva ku miliyo bana bafune mitwalo 9 bafune miliyoni 2.2. Bebo ba intern doctors. Yes, ba intern doctors. Nabone bekalakasa ni bakola ki? Then nagamba bana abalala ba doctors bana abalala babade bafuna at least bafune ye mitwalo miliyoni abalala bafune miliyoni 2.2. Bagenda funa 5. Naye ne budde buno it's the same thing. Lwaki government ekola ebintu bino okuziyiza okwekalakasa kuno? In June. Still nacho ogera kati budde bono bali mukutugamba mubayisiza supplementary budget naye wana tubadde tulaba supplementary budget ne bamala no bajisa naye ne baji diverting. We've seen that in Uganda. Waliyo mwaka go twali tubadde yonga tetufunye supplementary budget. And what does a supplementary budget talks about our plan? Ate mwami wanje ogamba mwaka gamba mbu waliyo quota. Mukuru chagu baina cha yagalo kugere. Madam Lydia. Baganda bangi mbabulide. Nemba gamba and right now budgetary allocations za 2020 to 2023 bamazo ziplaningira. If anything happens on the way nga ebintu ebimute babiteka mu budget bibera affected. I not to affect ebintu ebiri so crucial when you planning orino kugenda ugambe nti banaye we left out this, therefore we request for another funding bienu parliament ya febye kola. That's the reason as to why bateka what we call supplementary budgets necho kulala muganda wankansoke nkubulire president. Yes, it's just a simple thing. President Museveni wabayo gende na gamba there is a bureaucratic way of doing things in parliament. Nabira ibu likasira mchivuli langaraja na gamba wakabangi. Munyambe this time around. Tuko mewa uwa mkulu kasule. Ezili wa. Kubanga, olawa, mwani chakwa linugia yogera. Kubanga, wanutufuna supplementary budget za nyumba ya mwami Museveni. Na yeteli ya liye ganye kono. Only one thing. Katezaba sumesa zizi ganye. Only one thing, chaguba. If you go for a supplementary year after year, on an it's on a quarterly basis, supplementary, it only means abali mu buyinza, they are ugly planners. They don't plan at all. Baba batamilanga, chino tuachera, bidati na chiri tuachera. That's what you've just told the viewers. Nti mwe supplementary is justifiable because mulina bie mutatunula kunga mulu uwozi. Okay, tukomyewe wa mkulu kasuna. I don't know whether Mr. Mwami Chakuba is privy to the details in that supplementary budget. Yes. Ulaba, abasomesa bo, I mean abasawo, cheba kugambi, mu the entire health sector. Eriku sikbe. That's true. Washitegewa. Chiba kugambi, kubanga they are talking about protective gears. Twala bawa mu COVID, na gundi national medical stores, nge gamba, we have these protective gears, na ite twina transport ya kulachi. Ezitambuza. Wa wazini supposed to gain. Atika budget, baina budget. Ministry ina budget. Ministry ina budget, running that thing. So, nze mugambi, nze mchile chintu chona, nze mwami Museveni na bafuga na bekuanga ni bebatali interested ukulaba na Uganda nga balamu. Kubanga, let me tell you, nga tetuna bana kugamba mbu abantu bafe tuplani ingila maluwa ili okupela ambalonji. Lwachi tetusoka gamba, biche bituwala abantu mudwali yo. Lwachi tetuizize vyo. Kubanga, let me tell you, Lilian, abantu bebaba abalamu, nekuanga bifunamu. Kubanga, wabawu ina labor force namu, eri active, eri chinae kankugulile. Budde buno buli bogenda family jogenda mu buli kaongezo baba deka nga tebanagula na matangu bagenda kudayeka na matawano mugati at least agula pana deyo kweba kinakupa vanya nasula nayo nge mu emuyamba yera kireka not low kubanga abantu bali bubi nnyo ebintu ebiwaziza abantu binji kubanga kati budde buno isanga abantu basinzo kulwana stress yesinzo kutala. Kati mukuru kasule botunulira bimu kubiretedde abasawo bano okwekalakasa oba okuteeka wansi ebikola kwekuba nti ebikozesebwa ne malwaliro tebiriiyo. Nze njagamba abasawo mu Uganda basoma omulimu mubi. Bwe kuba gamba mu kusoma mulimu mu Uganda okufuna ssente kugamba ng'ogo basoma mulimu mubi. Kubanga abali mu kufuga eggwanga budde buno they are not interested in that what they are doing.
the services they are giving bote baagala kulaba bana Uganda ngabalamu kubanga singa baagala bakugambi bayina send a takeaway lidi bagamba recruit more health workers baganye kuba recruiting nemu meeting ne president era yagambe katibude buno mwe mugende muddeyo murekrutinga abantu abo mambo bayinalize protocols ba signings international protocols oboli abo bye babagambo kola te babikola tonjukira bwe mukulembeze gwanga bwe yadanyonyola ku ngeri Dr. Musenero JF na muomuli munti yagamba ba muomuli ne batagumuwa ye nasala na mugamba kan ku muomuli mu office ya nze bwe tuba tubagamba mu egwanga lino it is now 17 bwe budde tutule tuogere tulabe nduno kati egwanga lino ligenda lityo mu maso kubanga ye kirabika ya weddeyo kubanga bwe tunulira mu covid still mwami Museveni ya imili ya nabuza Diana Twin, PS wa health. Na mbuza mwine vitanda mimeka. Ngaba densu ubi lukubanga mwina webiti. Tituine nkumisa. Naga tuine nkumisa. Naga kata. Ah, ya, nemi kula ya chiteka wako. He gave up. Naga mba zengeze. Yange, nyambela na Luganda. Yange vya yon zengeze. Netula bawa noba permanent secretaries. Umuchara. Atete ba mtuma anga kwa ya deku suspension. Umuchara chivirige. Netula bawa permanent secretary. Umuchara chivirige mparlament. Kubanga yeye yali wakadaga ne bamumuza under public bachita public what public interest era ne bachapilinga ndoza abantu nagamba kale we've recalled that oshitege naye bano ba twina abadde ku twina abantu bamushulira ne coffee ne coffee era nze ne ne chitanyenya stage so era kati bwo ngamba mbwe bintu bya basawo era kino chebali mu nga mwami mayanja shagambi bagenda kubanga birthday wa president of course mukama wabo yakulide delegation ne ungago yabayagambye chairman wabo wa station na yebaza president okulwanisa covid n'obutuju na yebo ne bakoma unga bagamba tetugenda kukola ki ending kuno tetugenda kugoberera bisubizo na yenze ndabe kino nacho chebogera techisoboka because you see they don't have capacity kulaba ngabata de mukola ebintu byonna bibasi teka mu gundi yabo ni muranda mu yabo kubanga bwobo gamba nti health system yonna kubanga bakugamba health insurance bun insurance act babeta insurance act in action kubanga banji bafa abanji bafunye kubanga olaba obera ku ngoli mu treating omuntu wa HIV empiso ne kufumita kubanga tuina gloves no lwana gwe fa oina family nawe ntoka na bana bato ntokogerako abafa mu covid si bazeyi mu myaka nkaga 5 meka bana bato in their 30s they are living young families bagenda zile kirabani so nze ngawe nkugambye ebintu ebiri mu kwanga lino mwami Museveni ye kwanga liko sechi ebintu bimuvudde mu ngalo ngenda kubanga information madam Lilian ngenda kujja uwo mwami chagu bakatono nnyo mukuru kasule ndoza submission ye badde wede mbade maana bantu taganiza nyo na hiyo chenja gara okugamba ngu kiri kimu nze era magezi gempereza abasawo bano abasawo ba ngabwe butugulijo wano tuchogera atendoza mu show bana Uganda kashitwa de katonda bajemo bwa katonda bategere mbu ba baliwo bagenda yo kuweleza bana Uganda ebyo musala basoke babive kibasobola bagende bakikole kyebatasobola bakole kikubanga olaba omusawo doctor baba mwetaga ku duty nga waliwo omuntu wo cooperating mangu taswa kuita mujamu wa Kampala either alinya ka boda wabata sokola nga wa malala nyo omuntu abafa kitufu ne mami olaba judge afuna sente meka judge who is going to implicate agenda kuulira a criminal ye bamuweleze motoka ngenda mwami kasulo ngenda kusaba mwami kasulo soko kwatirie muka era mwami seven meeting ze yagambye agenda akola kubye motoka tulaboga nabo katanko kufune motoka nabi mbere je bali mwami chagu manzize uwo abasawo bano bazze bekalakasa enfunde ziwera bayita doctors boli awo nabasawo nokutwaliza awamu naye nga ate basuubizibwa ebintu ebimu bo bibagamba nti baba suubiza naye ate oluusi tebitekebwa mu nkola botunulira ku bisubizo omukulembeze w'eggwanga bye basuubiza bwe bagenze okumusisinkana olowooza ku mulundi guno binaatuukirizibwa kubanga mu bye yabasuubiza mu abaddemu n'okuba nti agenda kukolera awamu n'amajje okulaba nga babazimbira amayumba Why do we need to preempt what the president told them netusuubiza nti president either
yabalimbi oba teyabalimbi. Is it the first time they are meeting the president? I don't think, because if it's the second or third time they were meeting the president, wabaddewo ebisuubizo bingi, naye nga most of ebisuubizo bibadde birina kubeera confirmed by the parliament. That's the reason as to why nze nkugambye nti bino ebisinga byonna president abadde ng'ajja kukadaala bulungi n'agamba bannaye kuluno munyambe mutuwe abasantisti baffe sente nyingi. Tubongeze sente. Era president abadde akeeyana nnyo n'abantu ba member of parliament because of their bureaucracy n'ebyo ebintu ebimwe because nga alamu zinga kati nga Muganda wayogedde nti amalwaliro tegalina motoka zitwala ebyokozesebwa abantu be bambala protective gears. Protective gears ezo ezimu bayira we bazikolera ne wane ezimu ne bazituwa. Era oli wagamba nti wali motoka zigenda kubitwala nga ne president yasaba ku olwo ne bamuwe motoka right now eziri mu kozesebwa malwaliro. Mbera sitegera their research ali bayimiride wa more information the situnoli de mami Museveni bya saba kubanga bino nabyo accountability okimanyi yalema naye ntunuli de no ebiri parliament yewereza okitegera kubanga parliament ministry actually aba members aba national medical stores bali before a committee of parliament ne bagamba fete tuina transport tubirina tetuina ntambula it's okay twale bi era kyekiretera ne dagala elimu ku expiring dia mu stores za government mfunye information what I know baganda bafe aba the minister of health they are very much aware ku bintu byonna ebigenda mu maaso mugwa within their circle. We bagamba nti emotoka tezitumala president bwe yayinga asaba motoka for example mu COVID because that's where the problem was. Bazisabanga nga bali mu kusaba motoka ezigenda okuyambako in transport eyebi ezebintu ebyo not to respective no transporting I mean transporting endagala lye mugamba liri mukono ne kramu joint medical stores ku transporting ebyo bye mugamba protective gears ne gloves oyogerako because wano mugwanga buli kimuwe ekiri tu president yagamba we are fighting so hard okujjamu omuntu okugenda ogula ebitanda nti ngenze China gula bitanda oba ngenze gwe nange mukwate sente bwezi mugende mukozese tuli mukukola enkola eya technology nti if I want to purchase maybe a piroxicam mbeera wano ne njogeragana ne manufacturer wa piroxicam ali India then we tumali okugogulinga how much you supposed to do this and how is it going to be transported here nga biri unique oba mugenda kubiteeka mu mbasa train ya fe binone we negotiate nga tuli kuki ku internet we after that ne to paying ne to receiving a receipt we were sending up your invoice we send back the money buli kimu ne kigwa automatically in a few days buli kimu kiba kiwedde. So by doing so okujawo bureaucracy no kujawo one on one meeting yo muntu nga agenda gule dagala nti gwe mami Kasule ogenda ogule dagala olinyenyo ogende China ebyo tujja kuba tubijewo. Therefore we are going to minimize the money handling and after minimizing that money handling in between individuals and okuteka over brokers makati we are going to increase on the edagala emugambe taliwo kati erifira malwaliro lyemba demogerako government has managed okugula emotoka nezo zembole mugamba nti accountability yavula no emotoka bazileta ne president Museveni naliwo bulungi nazigabira nazigamba minister of health these are the cars you give them to respective districts mu COVID 19 nzijukira ambulance bwezali ezeke kwanga abantu babatambuliza bamba batambuliza I agree batambuliza mu double cabin I agree we've seen it so often ne na bataki bali bafirao nga baleta grader yekwata na ba Italy
ngabaleta grader yeto inge miramo negera nejisula mutinya mwanu chabu kugera granya ebi ebi obulamu mugwanga elia taki ne obigera granya kugwanga ebya I said we've seen even Italy the prime minister cry nga agamba banaye abantu bali mukufa we don't have this and this and this so crying for help but how is Italy Italy is one of the greatest countries that praising and high technology Uganda tetunulire amalwaliro agesude Kampala yeah best thing wetume ku best thing kumbera je gali age Kampala goge gali obulunji wetuli mu Kampala tugendeke ka wempe ne echiruddu wetuli mu comparing our health system with the says tusingako tuli mu kulaba anti Uganda iliko yadeko However much, tuli mukugezako or coping up, tulabe, how can we okusomose okuva wetuli yadeko, tutuke, wetuaga yadu wewano. Watu ya mdistrict zimu baina marua lidoga noga health center 3, health center 4. Nengate, ebikoza sewa tebilimu. Otuka muoda bachara jibazalida. Ngandeku, nobu tanda kwenye nini, ebitanda tebichari. Na hinchu, nchogede. Nemba gamba anti, tu sinzo okufuna obuzibu, mu purchasing kubanga tubade tukoesanga wali uba middlemen ababade ebisinganga tebabituusa yet we lose the money ministry ya health efuna sente kutunulira budget yayo ndoza bali mu trillion yes ochulide naye tutukanga amaloyo tewali bikozesebwa ngana abasawo benyini tebasasula bulungi oloza waliwo value ya sente ezino ezitekewa mu ministry eyo actually wogamba nti wetutukanga tewali bikozesebwa Chiba chilala. Wetutu ukange because sebo te bimala. Because I think that would have been the appropriate word. Wetutu ukange because sebo te bimala. Na ye. Wala mwadogo tuka kwa mamichago. Mangane dagalari yenyini niwetaga. Oino mwadde mduwa lirio. Nenge dagalari kwetaga bakugamba. Soko ufulume. Olino nyoba kufama zelidanyewo. Olioko okomewo. Nengo mwadde na imu. And that's the reason as to why President Yagoba such pharmacies mduwa ile mwadogo. Mudwa ile mulago. Kubanga. Mkawempezi mulago. Those pharmacies are there. Mwulira. Chemba gamba. Chovolaba. Ni muku gamba. No. Mulago. By the way, kansoke mugamba. We have what we call PPP. Public. Private. Partnership. Vyagoba. Vyagoba bebano. Nti nzendi musawo. Nange netendewo kwa kliniki kangi. So who are the players in the PPP? Bano. Omuntu. They apply. They apply. Yes. Mwami Museveni yagoba buliyo kliniki kwa basawo. Chovola banaba sawo banyivu. Nyokubanga nateka mki. Pharmacy nene zaabu. Wolaba first pharmacy design yayo. Wolaba ya galambu ya munene. Nego ima mu regional referral hospital. Jerry. Yagoba ezaba sawo naleta ezaba bakola na government bali bale mero ebisere bisinga okubera ku attendinga kubalwadde ngababera mu pharmacies zabo nabagamba anti now baganda bange mu concentrating kati Nada, na public, by the way, eri teka, gundi actual parliament ya teka webio. Because they wanted to expound on the service delivery. Mumaruwa lido. Na gamba, atina, atesi maruwa ilo moka. Mubintuwe msingo mu, nemu ngundo mwebali. However, government yaliba devayo kola everything. Na ye, chochi ya ambie ko, okubanti at least, government echibadenga chichina baku yingi la wo. Ba private actors babera babirina then they hope batuyambe ngaba batuyambe ku oxygen of recent one baganda bafewande bagenze malwali donga balina ebulalia oxygen ngatuli mukugeza kwange chintu chatu gwako bugwe baganda bafeba na ba private ne batuyamba amalwali ogafe ne bagawa oxygen therefore tugenda kukiriza mumalwali aga government basically ebintu ebikozesebwa bibadde tebinaba kumala bulungi olw'okubanga abalwadde tufuna bangi because abalwadde abajja abangi our services are actually extremely free of charge
Mugambi our services so, are free of charge. Yes. Abasawo bano bwe babanga tebasasulwa bulungi olowooza tebagenda kutandika kujjako balwadde. So that's the element. Mami chagubanga tonda kiddamu ekyo wengenda okusooka okusaliramu ekirimi. The voltage ye program joli mukulaba tugenda kubanga ate tuwumula makatononya. Tukomawo mu nsawo yaffe yopye. Naye bwe tukomawo tugenda kubanga ate tutunuulira ensonga eno ey'abasawo nga twagala ate tuwene way forward. Biki ebyetaaga okubanga ate bikolebwa? Biki gavumenti birina okubanga ate ekola oba okusobola okulabanga abasawo bano baddayo ku mirimu gyabwe kubanga kikosa bannayuganda okutwaliza awamu ate n'ekifaananyi ekifuluma ebweru oboolyawo ate tekiba kirungi. Biki gavumenti byeteekeddwa okubanga ate eteeka mu nkola okusobola okulabanga erwanyisa oba ate ejjawo ebizibu bino abasawo bye bakoleramu bye beemulugunyako nti mu binaawo tebikoleddwa ate tebagenda kuddamu kubanga munnange badda ku mirimu gyabwe. Era tugenda kubanga ate tutunuulira bills zino ezayisibwa mu Parliament omwonno mulimu succession bill nti munnange bobanga ate teweesobola bulungi mu byanfuna ebyokuzaala ojja kugira nga ate obyesonyiwa olina okuzaala omwana nga buli party enako kye contributing 5-5 ne NSSF bill eyayisiddwa nga munnange yogera ku muntu amaze ebbanga nga atereka ebbanga erisobera ddala mu myaka 10 naye ng'ate oweereza ddala egy'obukulwanamu 5 tugenda kubanga ate tubyogerako byonna mu ssaawa yaffe ey'okubiri katusooke tuwumule mu katono nnyo temuvaawo. Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. Jemba data ita nsanza wasajja nga bagamba racha bala batukula racha bala batukula Farida racha mukula basajja omusajja aba tebamukudde asanyuka busanyusi n'akuwa ssente kati bw'alaba nga tafunye kyayagala n'alowooza mbu wamukudde aba yazikuwadde oba tewamukudde. Okay, Lillian, lwaki mwagala abasajja abakulu? Nabo batwagala naye tetubagala lwakuba nti batutegekera future. Okay, tutegekera future wakiise. For more insightful topics, yes, keep it the Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Remember, Snap Talk airs every Saturday right from 6 to 7 with your girl Teddy Tenjo, but I never come alone. I come with the two beautiful girls. Meanwhile, we have a new home. I'm super excited. What do you think of our new home, Farida? I love it. Lydia? I just love everything. Yes, let's keep it the Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson, and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views, and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk. Kulika yonye mkumulamo kwa The Voltage ya program Joli Mukulaba, nze omumbe jaluwe Dillian. Tuko meo msawa ya feyo kubiri. Mu studios ndina abami kuli omwami Mayanja Robert, Independent Mind, Taina Chibina Mwagwa, na inga temu wagizi wa Forum for Democratic Change.
omwami Kasule Ismail tuli naye ngono nate ye mukwanaganya w'ekibiina kya Alliance for National Transformation mu Bunyoro Region awamu n'omwami Kyaguba Robert Katongole ono nate yali esembye okuvuganya ku kifo ky'omubaka mu Parliament ya mawanga ga East Africa betuina omu studios era nga watugenda maaso n'okubanga tugayagaya mu nsonga nga bwezi bategezeza tukyagenda maaso n'okubanga tukuba toki mu kwekalakasa kw'abasawo era nga tugenda kubanga tuwa way forward mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri awo nno bwe tunaabanga tumaliriza tugenda kubanga ate tutunuulira ku bills zino ezayisiddwa mu Parliament okwo kwe kuli succession bill nga bwe mbategeezeza ebimu ku birimu kwe kuba nti munnange bw'obanga oyagadde okuzaala ojja kusobola okuzaala nga mwenna mwesobola mu byenfuna nti buli luuyi luyina okubanga ate luyina kye lusobola okubanga luteeka ku mmeeza n'ebirala bingi nnyo omuli ensonga ez'ebyobusika awamu n'ate n'enkolagana wakati w'abagala n'ababiri bwe babanga ate babadde baawukanye omwo nno mwe muli ne NSSF bill eno nno yayisiddwa kulaba nti munnanga ategwe abadde atereka okumala emyaka egiwerera ddala 10 ng'oweza egy'obukulu 45 ojja kubanga osobola okubanga ofuna ebitundu 2 ku buli 10 ku ssente zino ezobadde oteekayo bituli mu kutunuulira era nga ggwe alina ekibuuzo genda butereevu ku Facebook page yaffe nga bwe nkutegeezezza mu mutandikwa The Alternative Uganda tekayo mu comment section ate nja kubanga nzisoma nga tetuna bakubanga tuwunzika programu yaffe ey'olwaleero mwami binasali webale nnyo kubanga ate kwoli webale nnyo kubanga kwoli olaba n'abalala bangi nnyo Kennedy Borash naye kwali omwami Mutale Farouk kwali n'abalala bangi nnyo emutekeeyo ebibuuzo byammwe ngenda kubanga ate mbisoma nga tetuna bakubanga tuwunzika show yaffe ey'olwaleero osobola okubanga ate naawe otukubirako ku studio lines zaffe MTN 07 8 9 0 1 7 1 4 5 0 7 8 9 0 1 7 1 4 5 ye namba ate eya MTN era gwe owa Airtel nawe osobola okubanga oyita ku namba y'essimu eri 0 7 5 9 1 3 2 3 1 0 0 7 5 9 1 3 2 3 1 0 enamba ate eya Airtel kuba obuuza ekibuuzo abakulu bajja kubanga munnange bakuddamu tukyagenda maaso akansokenzireko ewa mwami Mayanja katono nnyo nga tetunaba kubanga tuwunzika omulamwa gwe tutandise nagwo ogw'okwekalakaasa kw'abasawo ate okudda ku minamwa ogw'okubiri mwami Mayanja bwe tusomye ku nsonga ezimu abasawo ezibatunuulidde okubanga bateeka wansi ebikola kwe kubanga baagala bannaabwe abakola obusawo nabo gavumenti ebatunuulire oboolyawo babayambe ku nsonga y'emirimu naye bwe tutunuulira ennamba y'amalwaddo ge tulina mu Uganda aga gavumenti n'aga private olabira ddala ng'ate waliwo oboolyawo abamu abajja okulekebwa ebbali nze siri kadama sigenda kuddira kintu kye nkuliddemu nga nkiwulira buli lunaku ate kye mbamalirako obudde nkugambye ensonga zonna abasawo ze bafowadinga okwekalakaasa ntuufu nzimanyi nzirabi nali ngenda okufuna first born wange asooka nze waliyo strike emulabi kwali kuwonga nnyo masho mutuuse okumumpa nga mulamu so mbimanyi nze siringa mwami Museveni nti mukyala we ne bawalabe ne bazukulu be balwalira bweru nze kizibu kye nnina lwaki leero sigenda kwogera bigambo biwoomu eri basawo lwa nsonga bagezi nnyo okuddiŋŋana ensonga mpozi bali mu kagero k'abaganda maddiŋŋana amawolu oyo pulezidenti Museveni gwe bamiitinze jjo ekyamukyuseeko lyerinnya kati tibahabulwa bagenze mugamba ki So yoyo Museveni gwe baddenga basisinkana because this is not the first time for the medics to strike mu mawanga nga UK banange abasawo ne bamala beekalakaasa naye tekiri mu Uganda okane mu Isirayiri abasawo ne bamala beekalakaasa oli mwama atuga mune muyitale foko lifuti zasitula abantu thank you very much but it has never happened in Rwanda because you're giving me it as the biggest case scenario I have a smaller one. Rwanda has never had a strike of health workers. Musije abasawo tebalina nyumba mwe basula ezamwe ettaka mwali kwata ettaka eriri opposite mulago.
eryali lyafungamizibwa mama James Juice ye my headquarters kati bali gabira private investor bagenda zimba wo hotel oba casino ni aba sawa abakole mulago tibaina jibasula. So I know all their problems. No, let me make my point, Michala Lydia. No, I don't care what Museven said. Zikiriziganya ne namboze. Museven Ronaldo adamu okwogera nga asene samba Liverpool siraba. Zendaba mwaseno. Because bino byabadatu gambo kumala emyaka 3 mweji. Kati oba mugwagwa nnyo. Abasawo bange. Mufuse bagwagwa. To pay attention, even to have time. Ogendo ulirizo omukulembeza afanana ne mwami Museven eyajja mu 1986. Nite chimujja ko kubanti muntu is capable of making mistakes and it is my business to point it out when he's making a mistake. Egwanga eririna vision, unfortunately muchibina chiyagamba ikaya na vision, but egwanga that is aspiring to make strides, progressive strides, tosobola kubera na kibozibozi kubasawo. Abo abagenze wa Museven bagenda kudana sako ngeri muloni. Babanja musala bagenda bawaloni. Basinka nyo mukulembeze egwanga ne era strike ya bwenye ngenda maso. Njagala kuogera bino. Abasawo mu mawanga amalala because mbibino mbiogera ndi privileged. Nti mkopa omusawo omusirikale omulwanyirizi weddembe ate munabyabufuzi musomesa by occupation because bino mbiyigira kuye, so therefore ansomesa buli lunaku. Kakati omusomesa yatugamba nti ebyobulamu byabufuzi, those who hold power determine the size, the quality and the quantity of life that you must live. Mwami Museven yamanya nti kati bana Uganda tebakyasaana kufa malaria. Era embozi yenga atandikiriza erina some good stories how they fought polio, how they fought this and this and this. Oro yali akola ne babesi jabagezi ba experts mu byobulamu bwe bayawukana kati ono gambo linge gwalimu oleta permanent secretary nonga nsubira bitanda emitwale ebiri mukasamna ga tulina nko misano ga ah. Because you are working with people who are not competent. So, nzenjagala kogera na abasawo like this. Chino chenyini wendaze. Nti, bwe muna aloza nti nsonga zebi obulamu, ebitusomoza mu byobulamu nge gwanga. Mugenda kubiyo gerera nga abasawo. Therefore, mukende mu premeditated meetings. Nga je mwabadde mu State House, mugenda koma oku square zero. E Sudan, okwe kalakaso kugenda mazo. Kukulembero abasawo beba kusoka ne si beba kuku si beba ku front line. Erensonga lwaki nti abantu ba bulijjo bwe bagenze ku bifo bya amaje ne babisalako amaje tegakubye bantu kubanga amaje nago gakimenti abasawo marwali tebakola ki. Singa abasawo bafunye ebizibu byabwe baze ne bogerako ne bana Uganda abalala na baba ine ensonga zaabwe zibasosowaza ne bagatta amaanyi bajja kufuna HPR. Naye nga bakyali fractured mufe tuli basawo. Then okwosenkya abasomesa. Then aba boda boda. Mpulidde nkya waliyo meeting ya aba boda boda somewhere mu Kisenyi. Lwaki? Zino bomu olwaze RCC be yasoose okunaabira ba taxi na ba boda. So as long as Ugandans forward their arguments fragmented nga bwe bali mukati fe basawo. Era ne mugamba eri nti mwe muli basawo. Deni mwebabana amaloba wazipeinikira za mweroni. Nga musirika, deni abasomesa nga basituka, Museven will go on and on and on. Fetu gendo kafira mulu ansonga. Mwami Chaguba, bobato uliranga kwa Musawo, alongo samurwadi, nga ye ambisa akatochiko kasimu, deni tolimu na Uganda. Bobato uliranga kwa Musawo ya longo somuchara na mreka mkotoni uru, deni tobe ila mu Uganda. Bobato chimanyinte duali roli ya kawempe, diali dwaliro lya KCC bwerizimbibwa ne lifuka a branch of a national referral je bayita mulago nenga siweji plan yayo yafira mu miezi ebiri nga bakaligulawo yefanagana ne yekiruddu ye bwebityo.
No, nze nagamba mchala Lilian. Sicha alina budde bwegayirira muzibe kulaba njovu. Government jombuza nze sijiraba huu. Telina answer. Miaka asatu mwe tano bano betubadde tudiringa nabo. The solution is lie elsewhere. And so mesangamba think without the box. Now I am thinking without a government. Because this government... Information. Yes, mwami chagua. Muganda wangi asanya date gerenti bwetugenda mkusoma tusanga wo omwana afuna woboli mp7 osobola okufuna 4 points ne tusanga nomulala nga afunye 36 ne tugenda ku senior 4 ne wesanga omwa so knowledge eyo muntu tojibesingiranga ko kugamba nti oli yalekamo omuntu cotton wool oli a operate cha gobe information is irrelevant ingobye because it is nanda. No, it is irrelevant. No, when someone graduates as a doctor, when someone graduates as a medical doctor, no, choino kusoko kumanya chiri chimu. Mwami mayanja ni mwami chagwa. Tusaba mwami chagwa soka yes. Awe. Choino kusoko kumanya chiri chimu. Neku university kulika afuna first class degree. Omu nafuna pass degree. So, wobo genze mwinanga wabatadao. Mwilimu mwananga wabatu utekiti nga bagenze kolo hai. Bali mkuselekiti nga bagendo ugena ku university. Bano nyamu mwana chafunye 25 points. Na ye, is it mwiliwi? Wobango olimu kutunulira omwana oyo abategedde byasoma mu senior 6 abamu bakoenza that's why ebibuzo ebisinga babikwata nti bakopye so we are not going to base on who got what ani alimu cooperating obubi wesanga omuntu oyo nga teyayiga naye nga yayita because of okukopa ebigezo bye so knowledge is different from ono wagambye nti osanga omalwaliro Boparet is omuntu nga wali mukopare namuleka muzi. Is it because of the government? Okay, tuyanza mamichaka. Njagala kuchida mubwenti. Singa lunaku lumuruka. President ne family ye. Balwalirako malwaliro ge bataddemu sente nyingi bweziti. Oja kutegeera kino kyenjogera kugo tusobola bitegeera kubanga muri bachi. Okay? Muri bachi. Tuyanza. Njagala kumaliriza argument yange nga ngamba bino wamanga. Nti abasawo bange bino bye mwagenzemu kigumaza ng'ente yote enkoomi bw'ogiwulira ng'essa olowooza eseesaamu ogenda okeera ku makyanga ebisiki biriko babiyita batya kalenge nga biriko moisture ekitegeeza nti omuliro gwazikidde tonnaba na kuteeka mutwe ku pillow. Rasi, nti bino tubirabye emirundi mingi bino si byebisoose. So mbadde nsuubira nti this time around oluvannyuma lwa COVID crisis nebitwayitamu oluvannyuma lwa agencies endala nga World Health Organization na biki okujja okuteeka emphasis ey'amaanyi ku byobulamu. Nze mbadde ndowooza nti this time around bagenda tuwaayo ekipya. I am so disappointed. Tibakoze ebyo byennyininnyini bye bakola mu 1994. Binyininyini bibakola mu 2014 because federal mbizi ku parliament part of the group that had striked were medics. Okitegedde? So it is the same thing that they have been doing era tewali okipya. Ntandisa n'okulowooza. Because President Museveni mustadinga. Obana bino President because Museveni yawandika mu kitabo kye. Sometimes you create a crisis to overcome a crisis. Maybe President Museveni instigates this kind of strikes to bypass a crisis. Mwami mayanja. So ebyobulamu wanti wagambye wangu ogenda kujayo katini neka na katinde kanka kozese maximum le. Nti because bino bitukwatako nze ndowooza. Nti abasawo going forward. Nadalanga baina weddoboozi de baina ko ties professionally. Bandi bade baina strategies mpya. It is what PFT is trying to say because PFT ekwamba ininga ebizibu by'abana Uganda byonna buli sector. Negana nete tugenda bisolvinga nga buli omu ayimiridde ku kikye. Abasawo bandibadde babireese, abasomesa nabo mmanyi, nze mbamanyi bali mu kwetegekera, mbalabyeko nga babagema olw'empaka. Okitegedde? So very soon the next news is going to be teachers strike. Nete bagenda kuwangula nga buli omu ayimiridde yeka, amaanyi gali mu kwegatta, bwe tujja okusobola okusolvinga ebintu bino lwa nsonga. Teriyo gavumenti egenda kukolera bajega.
aba boda boda tebalina teka libafuga, aba boda boda tebalina gazetted places, but because they are assertive, because they are united. Toya aziza nyo, mwami mayanjo mchala kakai zerida webali nyo kubanga ate kuori. Mwami kasuli, nzize uo. Uloza, ngate tunaba kutuka kwa solutions. Uloza kwe kalakasa kwa basa ukuno, kuna zari bibali bidu unji. Okusinzira ku meeting je bafunye ne president we gwanga nze sina kya manyi kyensubira nkwekalakasa kwa bwera kyensubira kintu kimumba abasawo bagenda tuka akadde bakole ki kwanga yisimu amusebe bamale bagiving up cha succeed nze mu Uganda muno it is divide and rule urede kati nkugambye omukuru wabo yabakulembede delegation meeting ebadde tinaba kugwanga wana anga atendereza mwami Museveni nabwo alwanyisizo obutuje chikututte kubanga le meter you I think mwami olado obutujute bunaba kutabantu ngabantu abafa because of negligence mu malwaliro ngabantu abafa because mutewali iyo byakozesebwa mu malwaliro so kati gomu oyebaza butuju naye kati budde buno even malaria is killing people. I'm going to go to the government. Ngabalina oba nsindala je bavamu bava mu Uganda the issue now eriwo budde buno tulina okwebuza kiki fenda kye tugenda okukola ngaba na Uganda bye tugamba mbukati ayi nibe babera ku front bojukira kirade kya COVID-19 bwechajja era be bali ku front okulabanga bakola butawera okusobola okulabanga kirade kino tuchinye ati nkugambye actually nkugambye bo bali mu buzibu bwa manyi nyo okusinga nafa abalala kubanga fe osobola okudaye ekano okola ki no kwange mbeero gimanyiride kati bana abaganya okukiriza reality mbuno ebintu bibi kubanga mwami Museveni azenga asuubiza kubanga wano tuno bwempulide mwami kya kuba ki byabadde agamba tulabyemu ebintu bibiri tulabyemu parliamenti tulabyemu ki ne mwami Museveni abaina solution naye all these ones bibogerako they are political kubanga parliamenti it is a political wing. Ne mwami Museveni na yaja in form of politics. So kati, bobe bagamba mbu bagenda kutunulira ebintu mbu tebali mu politics. What is here? It is politics. And we should talk the politics now. We should now look at the direction this country is going to take. Who is in charge of the country? Are in charge of the country? Is he sensitive to their needs? Bino bye raising abitegera. Let me tell you. General Muntu ya tero chikozesa, you can't give what you don't have. Mwami Museveni, tosobola kuba, because you see, he has proved it to be that bia promising of you na, tebi kolachi, tebi tuukirira. Katibu debuno, what is... Mumajia tuukiriza, haba yekera, haba kubi, haba mazeo, because for him, eyo ye passion ye. Ate chilala, kubanga eyo, wacha tuukiriza yu, kubanga cho chithiretenga his what? Obufuzi bwe. Mwami Museveni ekintu kyonne kubanga abasawo bagala kulaba mwami Museveni reactinge bagambe muno kati fe tetwagala na bino kolebwa kubanga mwami Museveni olemeddo bikola obituukiriza twagala ove ku ntebe eyo abasawo awajabatereza twagala ove ku ntebe eyo tunagenda ova ku sheno nge bya twagala ove ku ntebe eyo kubanga let me tell you this bwe tuna kiringa baganda bafa abasomesa abasomesa buli batubera mu kalulu bebabera be presiding officers buli baba bachusa DR forms zaffe bakosa basomesa naye basomesa buli bwotugeza ko babuli antu bagamba you people you also have a stake mukulaba nga tuterezeza the politics in this country so na basomesa zibwo buli wabo nabwa kuchuva ku butachusa mukulembeze mwami kasole nga badamu na kino kitwali abayimbi bwe bavudde mwa challenging entebe ya Museveni genosale muganda wa Museveni yabakunganya yo naje bali na abatwale guru na abamalira mu mutitimbe gwensimbi Orenso nganti bo bakutta wali ekinyusi kati bana abasaba bakyalindo bagabirira machala bwe basikerenta ne bagandi twagala ntebe sebo bichuuka machala Lilian chenjagalo kugamba ekibizibu byonna byetulina mu Uganda kubanga ne corruption eremeseze ebintu ebimokolebwa byetugambyeko eremeseze ebintu ebyokolebwa kubanga mwami Museveni naba ayijja kola survey
You see asose. See asose. Kubanga bwaba kula sava tanikire ku office nene. Kubanga president ya igezeza kukuongero kwa pointinga. Abantu balabi atenga bakozechi. Yenyini by implicating. Zibabu ziza. Chino mwachikola bwemo tinabawa bwenti. Nemuta chikola. Umutu nakiriza. Na pleadinga guilt in front of the president. No damu no mwapointing. I think there is. Kasule, government jiche ino kubanga. Kulo kusawolo kulabanga. Ezinga ko. Strike season. Because bongama mkuogera kwa mamula zenti. Yaba sawo wegwa. Ate yaba sumese ni mkubo. No you see. Betuba tukugamba mbwe bintu bifude. We need to talk as Ugandans. Tufune direction ni guanga lino welida ga. Fenaba na Uganda tutegere kubanga tumanye mbukati bude buno. Siba sawo. Kubanga fena tunyigwa chechimu. Bude buno yogera kuba sawo. Bajena lisinamu mbade muka. Nga baba kuba baba ta. Bakwita kutimbo. Oshege. Nga baba ta. Nga mwogendo kuata kamera baba kuba bana bakoza echi. Na mwaliwa mteke mwateka kuwa naba. Bajena lisinalaba nga batese bintu biyabu wanse. Bikura. Nga baba gambe tebakula chi. Aba subuzi. Aba driver. Baku gambe ba boda boda. Lelaba li mibote vaina ndoza na abogera. Kubanga katolaba. Abobaba wangula. Ebintu ebiri kujuzi wababa kuse report. Nga bagamba. Most of the edagale rije. Hello. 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 The voltage program. Yes. Numani here. Yes. Mkulu numani. Mwabale kuhi. Mwabale kusima sebo. Enso nga zili nga bilio basta. Chila katari yana. Mayanja sida igira kuku. Mwaka maenda neka sule kuruwa amajie ikibazana mwkwe kalakata. Mwaki mwuchava. Asuka nati gianti amajie kwa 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 mundu atista wena kasulu kumufahamu. Na weki nama tira weki teka. Nego balo kumu lobo te mwa dolo kwa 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 kalakata. Mwkwe kumashu. Nila prison. Ayo prison nili vamo. Kibi kira kwa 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 Now police the gear and take the home so what a no attack the gear or look in the room in area and rather smell as in the world wine. Never be lungi. The Mokum Chagman, the Kumweb as a Pakanga, put them on saying, Pumu Brai in the Musaja what? Yes, in the city, Mokum Chagu was in the Kueva, Roman and Kizoko is a city shutting at a year. We want a young show at a building a single bathing and then an expanding chamber about what he gained to a NRA move 311. Absolutely, we got to. Tweyanze zanyo tweyanze ge mkulu Norman ayogede kunsonga ezenja ulo nagamanti. Butuna bate tutusitukide mufena kusobola kuwa nti tuine dobozi lielimu. Uholi yao tuja kubanga abasi wa insano kumazi. Mwame kasule kumye. Tuwele dobozi lielimu kuchi. Che mugambie okutunu lile bintu ina isolation. Kubanga bude buno basawo. Encha basomesa. Na ye echinyusi chenyini chiri mbu. Ebintu mwami Museveni ebintu you see yachogera mu kitabo kye na gambo obuzibu bwa Africa bibakulembeza batagala kuva mu buyinza kati mwami Museveni waliwo ne batayagala kuwatako umanyi kati abasa ku myaka ya mwami Museveni ekisoka abantu emyaka ejo babagala nya abana baabwe babagala nya abazukuru katajja kwesanga mbu Diana Twine yakula ne Muhoozi kati na gamba uyo mwana wange sija mugamba ko uyo bwati so abakulembeza abaludde mu bufuzi kati fe Uganda kye tufacinga budde buno. Betuwa tetunulide finangaba na Uganda. Netutunulide that problem that we have. Ya Mwami Museveni njia yogera ko. Networking upon okuja keche chizibu. Kwa nga baso mesa mude munu. Mkugambia amina basawu. Mkugambia mubintu bie bata nde wansi. Mwemu wanatuogera kumusara ne protective gear zibi yoka. Na hii bakugambia health sector yona. Enebi zibu mfu. Bakugambia mude munu nebaba gamba. Government chisobolo jitu alile miyake milala abili.
okuzimba health centers muzino sub counties zebateka every village kubanga police bwegamba okwapointinga abagundi bano oja kwesanga mbuno even because you see abalala tebajja na bar pointinga because of the corruption which is existing oja kwesanga nga sente ndala bazijayo ne baleka loophole mbuwana atu inao bano tuna shortage boy tuna wait kubanga eteka bwe bawe elili mbuno appoint ate toli ntingu short of people to appoint kubanga abantu webali abasomye ebintu byoyagala naye tubakoze eki nabo tubataddemu nze nkugambi mwami Museveni uje tayagala kulaba bana Uganda ngabalamu ayagala babeerawo kubanga let me tell you abantu abalamu abayina amaanyi abategeera bulungi tosobola kubafuga engeri mwami Museveni jatufuga so kata abagalira yeyo kubanga let me tell you abantu abasinga budde buno mu Uganda fena twina chronic diseases kate zitusumbu because of the environment we are living in, because of the health system, buli kimu kyonna kati ekitere tuli banafu nnyo tetusobola kuvaayo kuyimirira okukola ki kyovola abaya kugamba abasirikale be abamaje abo bo buli kimu kye baagala because they security, have the actually abasirikale they have the best health system. Waluwa basawo wekala kasa ako nebaleta abasawo nga bannamaje. Anti abaina naye tebasobola kumala. Wano lola webayogebo were they Cuban doctors? Nebakolachi. Ba Cuban doctors bakolidia ni gotobera mu Uganda. Anti kati kati wano wetu gambira abasawo mwe muteke bikula wansi. Aleta abamaje na abasawo. So strike yabwe gogera. Aha, bateke dale bikula wansi. Bwe baba li serious mbuno chebaliko bagala okutereza ebyo byobulamu mu gwanga lino bateeka ebikolwa byabwe wansi until this is done. Lwaki togamba muno ngenda kukola ebintu bino lwaki otiisatiisa muno ngenda kuleta abasawo okuva ekyuba how much is it kuleta abasawo okuva ekyuba okujja wano naye ku mulundi guno yabasuubiza nti agenda kulaba ngensoga zaabwe zitunulwamu. You can't give what you don't have. Mwami Museveni tasobola tachagala. Yes. What he wants is that nga tuwunzika omulamwa guno way forward. One, muda chikantono nyo. President Museveni meeting yabaddemu yakiriza omusala gwabasawo gwabagamba okubongo yagamba yeke nyini in parliament yemuyambe guisibwe nagamba anti please honorable Nabanja what is the issue how are we where are we now era abasawo yagamba honorable Nabanja avawamwe Na mugamba tigendo tulena bo era bo bakiriziganyiza ku baluwa yona gye basayinize with right honorable ne bakiriziganya ngo omusala gwe bagenda okutandika okugufuna mu January. Therefore I don't see any reason as to why abasawo bakyagenda maso n'okwekalakasa. That is just one item of the pregnant list tuchali kubasawo of demands yes we abasawo kwekalakasa okwa they are demanding for higher pay okay for an increment yeah, way forward. So bagumenkirize right bakirize up to January baba omusala gwabwe nga bagusubiza amalwaliro eddagala gloves simanyi bichibichi ebyo byonna ebikwata ku muntu owa bulijjo ajja mu dwaliro nga asaana okubisa nga mu dwaliro mu abasawo gye muli for twali badde tu complaining nga fe ba consumers mwe ba supplier omuntu supplying ne mpiso eddagala omufalizo wetu okutulaga ekitanda tugenda okwebaka okola ki I think mwanguye complaining mu ba supplier nga fuba consumer tetunaba. So abasawo waliola byeko aba police oba abasirikale nga bekalakasa indeed egwanga lya fetwa with the wisdom of President Museveni, the commander in chief we are so happy and so embraced okuba nti we are under him with his wisdom amaje gaffe gali so professional empisa gazirina era buli kimu bakibaki basomesa bwe batyo tebasobola genda ku street kwekalakasa kubanga they are so disciplined naturally they are not demanding any salary so abasawo bakolera
That's in the indiscipline. You get a kukubo kwe kalakasa. No, by the way, it is in there. Ulema gundi. No. No, it's a constitutional right. It's a constitutional right. Whoever has the constitutional right should carry it on their heads and start doing the nonsense around. But what I'm saying... That is the narrative. But what I'm saying... is very... Yes, but what yes. I'm saying, and you call constitutionalism nonsense. Yes, it is true. Whoever thinks that is doing it. That is the outlook of the NRM. For Tugamba, our country, a national resistance. Eretaga, singa namwe mwa mujikolera chimusano kola. Do what you supposed to do at the right time. Mwasomerero omulimo kungate wali abakase ne mugenda bazadde bamwe ne baba wa school fees are not demanding for that higher pay, but the amount of money that you sharing on the national cake. Therefore, be humble. Practice what you're supposed to practice. Tobera musawo nogenda mbulamuzi. Tobera musawo nogenda musomesa. Unless you vied to do that. Thank you. Population increase in Uganda vis-a-vis the increase in revenue. Ebyo nsubira wolaba miaka 3-5 President Museveni byayogerako Muganda nga bakyogedde. What brought up the increase in the population? Because we are healthy. What brought this okwongeza ku lifespan? Because of the knowledge of His Excellency the President. Therefore, if you are not complaining, you complain. Not complaining. You are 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 amplifying ebigambo bya Museveni that is fed up of the bureaucracy. Simanyi oba tutegedde amakulu g'ekigambo ekyo. President wants to give doctors salary, but there is bureaucracy in the parliament. President wants to fight corruption, but there is bureaucracy. But there is bureaucracy in the judiciary. Omumukuterwachi. Because that is food for thought. Lovers of democracy and modern states, we need to think about that statement. Neza chemba denjagalo gamba chaguba. Chaguba. Ogenda nogandi president agalaba scientist. Kera senteze gwanga tuzitadde ku bintu ebiri progressive. Mu program kati gye musinga okuyimbirira ye program y'emyoga. Nina omukisa nti bagironchingira nakawa ku moves. Mu bantu mu myoga benefactors group gye batagetinga mulimu ba veterans. Mulimu ba political leaders. Naye muulidde castigating aba politicians okufuna ki? Eno program siba opposition yebagirete y'emyoga. Government ya jireta. Na yungu gambi ba benefactors, abamu kubo, mulimu ba veterans. Batu ba anjaachi. Mwami Mayanja. Ba political leaders njagala, and political mobilizers. Na mwoga, kukukendo kufuna sentezo mwomusolo. I wanted him to get time and clarify on that. Good enough, achusiza as a development programs. We had left the other program, a chat place, a chat kwa kugira ku... Yes, so ngenda kusala tugenda kuogera ku bintu bidala nnyo. Tweyanziza nnyo, tukyagenda maaso. Mwami Mutale Faruk kwali nnyo, Mukisa Maria mwebale nnyo kubanga kuli. Katoswale yagambye thanks for the good articulation, Honorable Kasule. Rogers tulihabwe kwali, Mchala Anita Msimenta ataddeyo comment. Ngenda kubanga njisoba, nga tunaba kubanga tetuwunze. Kamudachi kazi no, entono nnyo ze tusigazaayo. Njagala ate tutunulireko ku nsonga ya bills zino ate ezayisiddwa mu parliament. Okwo kuliko succession bill ate ne kubaako ne NSSF bill. Zino nno zayisiddwa mu bbanga siddene nnyo, bwe mbanga menyeko ku bimu ku bitono ebiri mu succession bill. Kwe kuba nti ensonga esookera ddala eri ku kuba nti abazadde bonna balina obuvunaanyizibwa kyenkanyi bwe kituuka ku nsonga ez'okulabirira abaana bwe baba ng'ate bano bawukanye. Eyo yeeneyo nayo nsonga mu succession bill eno, era kati lyafuukidde ddala etteeka, lyavudde mu kubeera ebbago naye kati lyafuukidde ddala ate etteeka. Abaami
abami mujja kubanga ate musikira ebyobugagga byabakyala bamwe bwe babanga ate bavudde mulamu bwensi eno ngate musose kakasa kkooti ensonga endala kwe kubanga procreation rights have been exclusively reserved for those with income ti muna ensonga zino ez'okuzaala za kubanga wesobola mu byensimbi oba mu byenfuna bwonaaba nga tewesobola munnange ebyokuzaala ate asooka obirenga ate obyesonyiwa kino nno kiri ku njuyi zombi bye bimu ku bitonotono byesobodde okubanga ate menyamenyako mu succession law tekyali bill kati law era nga ne NSSF namo mulimu ensonga y'okubanga wabanga weza emyaka egy'obukulu ana mu etaano ng'ate omaze ebbanga eriwera emyaka kumi ngate utereka akasente ko kaneno ojja kubanga ofuna omukisa ogokalyako enenga tojja kubanga ofuna ko ebitundu abiri ku buli kikumi ku sente zate zobadde otereka awamu noyo aliko obulemu ojja kubanga ate ofuna 50% ebitundu atano ku buli kikumi ku sente zate zobadde otekayo kinono kijja nga nawe ate obadde otereseeyo emyaka egiwerera ddala kumi zezimu ate ku bills ezayisiddwa naye nga NSSF bill eno yasooka kuleetebwa mu parliament ey'ekkumi naye ate netasobola kubanga ewunzikibwa era nga yakomezeddwawo mu palamenti ey'ekkumi n'emu nesobola okubanga ate eyisibwa era nga kati ezensonga nga bwe nzogedde bye bimu ate kubiri mu mateeka gano agakayisibwa palamenti twagala tuwulireko okuva ew'abakulu betulina mu studios bo amabago gano bagogerako ki amateeka gano kati amajja bagogerako ki era oboolyawo bwe tutunuulira NSSF yonga yo tukyagyetaaga because bw'otunuulira abantu abamu ati abatereka ssente zaabwe mu NSSF baziterekwa olw'okuba nti baba baagala zibayambe mu biseera oboolyawo nga bafunyemu okusomozebwa okw'enjawulo naye ate gye byasookera eri ng'olina okubanga oweza emyaka gyali ataano mu etaano okusobola okulaba ng'ate ofuna akasente kano naye ng'ate tulabye abantu abaterese sente mu NSSF okumala ate akabanga naye ng'ate sente zino tebasobola kubanga ate bazifunako era tugenda kubanga ate tubyogera ku mudakiika zino entono nnyo ze tusigazza ndowooza njagala ntandike ne mwami Kasule ku bills zino zombiriri gwe zoogerako ki eya NSSF then ne succession bill okusooka ebill ya NSSF ya succession bill bw'ogitunuulira ndowooza simanyi ekyabadde mu ndowooza y'abantu abaaleese etteeka eryo kubanga bw'oba olaba ebyobuwangwa byaffe wano culture and religion they have not been considered ate bw'otunuulira ate na human rights kubanga bw'olaba amateeka the rights of non-wedded omukazi kubanga omukazi teguba musango gwe y'okubeera nga tabadde wedded ate our African society allows polygamy okuwasa abakazi abangi bajjajjaffe bawasanga abakazi basatu bameka then ne mu busiramu we have more than ate ekirala I don't know where but adde gundi divorce wejiramu wano because you see for us in Islam actually even in our constitution divorce is allowed it's only in the other Christianity and we batakiriza divorce but amateeka gaffe wano gakiriza divorce so I don't know when a woman is divorced I don't know now when you because yandibadde litunulira ne divorce benefits z'omukyala bw'aba agenda ku divorcinga ate na wano okitegeera kubanga bwe mba ngenda ku divorcinga mgwetumutulimari ngenda okukwasa omukazi omulala ate bano abaana omukazi bwe mba mu divorcinze abaana be bagenda ku benefitinga batya kubanga bwe mba mpasiza omukazi omulala I'm going to wed that woman wano we nakasomye ex-wife secret lover have no right to inherit the money's estate and who has the right okitegeera who has right to determine my favoritism I married you Lilian nompisa bubi I choose twawukane kati bwe nfuna omulala just because gwe nakugatta empeta ombonyabonya nsigale nga nsasulira okubonaabonaaku ate to avoid hatred amongst abaana bano
Kubanga omwana yitaina musango because mbuyakola ki yazalibwa ababali bayazalibwa weru ngabo bechiita. Ushegera kubanga nze manyibo nababa banabo taliwo mwana wawo weru bantu wabali. Buna baba nabo bo wazadde ngotegera atengo kozechi. Nayo kujja ko muteka lino muri mwe kintu chebayina mumbu bagala kuregulating abantu okuzala bo bato ina busobozi. Kati yao kankubulire liliane kigendo kubawo wano. Mbuba na Uganda bone byokuzala bagenda bivako. Kubanga bana Uganda basinga. Tegenda kuyamba ko kukendeza kuba single mothers n'abasajja batagala kulabirira. Let me tell you, I think government ino kusoko kutunulira biche birese bizibu bino byonna. Kubanga ndo baba baina bibagalo kiwaringa, but what has brought this? Abantu baina obuchayi mu families, abantu bali mukulwanagana n'ebiche birete ebyo. Because you see abana ruli edda twina abantu wana abafudde ng'abantu baamanyi. Nayo linafa ne bakugamba abana be bagambe tebaina na interest mbintu bi. Byonna bagala babigabira eri chachi oba babigabira eri charity. Ochitege, naika tibude buno eroli alindiriza ndio muzadde anafa di tutwale bintu bi. Because gembera je tutusemu ngegwanga. Abantu fenna kati tulinze because you see when you turn a society, a country, all country abantu bonna mu gwanga into beggars. Ne government eri mukubegging atwade wana mu COVID nga they are begging. Echo chiba chitegeza it is where you've crushed people's spirits. People have turned to that level. Kati era abantu bali wano bali ndirida gundi anafa di to inheriting ebintu bi. Tutwale ebyo. Ochitege kati ate mu kuinheriting nayo noteka mu kusosola. No gamba ono mchala bwabambu no tabadde wededi kati abana bete bagenda kula chi because nzo musajja nazala abana abo nga ntekere why banabana tebaina musango gonna why would they fail to benefit on their father's estate because chi muno kubanga ze nabazale bali so succession bill eno yagendeddwa muku addressing abuzibu ki obansonga che yo yinyine no you see ndoza aba kubaze gunde teka lino bo baba batunulide mbere eri mu Uganda mukubanga abantu batunulide nye bintu ebyabantu bireseko domestic bireseko abantu okulwanagana okola kina ye kireta bino byonna I've told you it is because abantu tebayina byakola tebayina bya they have nothing abantu but they've lost hope kubanga budde buno kankubuli edde omwana yamalanga okusoma ngaagenda ava waka atandika okukola afuna omulimu atandika okufuna family yeye na yagula ettaka erije atandika okukola ekikeche nibudde buno omala okusoma omuzadde ekibanja kubanga abaana te bentunze bentunzeko nga mpeerera bo omugabo gwa baba tebagututte oshegera ndowooza kati ebintu byonna abantu biweddeko abantu tebakyalina we balaga ettaka lyonna abantu most certain people bali grabbize bali bye abantu tebakyasobola na ku affording event to buy land people do, so kati bo balowooza mbu okumalako bino byonna kwe kuletagana amateeka nze ndowooza lineteeka terigenda kubanga first of all nze nibwe ngamba kati budde muno ndi musiraamu omujjuvu mbali neteka sigenda digenderako This is the first law which has divided Ugandans. Bayogedde mbadde nditunulako ku mukitimbagano abasiraamu linawo welitabakwatirako because mwe mwina Quranic guidance for matters of divorce nebirala nengabanya emali. It should have been sensitive to all these things because you see we have even certain faith even and there was a number in Christianity you don't believe in gundo ku taking pills to avoid kuzala abana kubanga ukitegera ngafa umusilamu ukitegera kati gwongambo tyambuno sigenda kitegezo bongambye sigenda kudamu kubera na mchala wange bwe mbampipizeza abana bwe bati atogenda ku measuring otya Munze sinse sobola olite te yesobola to busobozi chichicho sinzira ko gambo busobozi chi iziti musente iziti mumanyi iziti mukulabirira abantu so obusobozi obusanga buliruddawa ate how have you empowered abana Uganda okufuna obusobozi obwo okay so NSSF bill ekibuze kigendo soka NSSF yonga yotu chajetaga ina omugaso mugwanga lya Uganda nze okusinzira kubi ku statements bili esoka ya minister wa finance Matia Kasaiji yagamba mbo that money if it is released it will cause inflation so to know making sure mbo tezikoze echi then MD wa NSSF nagamba sente ezo teziriwo we invested that money atendala we borrowed it to government kugamba na Uganda sente
So, Baba tebakoze ekitebazirinanga bwe bagamba lineteka kubanga bonna abantu basobola okusala mu gamba olunaku lumu even that 20% tujetaga bonna kubanga kateteka liba liwakkiriza naye ze kyenjagala okusooka kyenjagala okugamba ekizibu ekirina gavumenti yaffe wano mubabuukira ebintu Dr. Besi gye njagala kumwebaza mbu mu COVID yavaayo actually he gave guidance to this country actually I personally okusurvivinga COVID n'ebirala byonna ebyali mu stress it was because of the guidance I was getting from Dr. Besigye frequently so Dr. Besigye yaleta that issue n'agezaako okugamba now there is under this pandemic abantu balemereddwa business zigaddwawo abantu tebakyakola how why can't they access their savings eziri what eziri mu NSSF na endo was I think Dr. Besigye had a broader plan. But bano boba bukire ekintu nga tebayina plan. That's the biggest challenge. It related de kizibu mu gwanga lino. Muna tubukire ekintu. Kubanga, let me tell you, the 10th parliament yayise teeka lino. Mwami Museveni n'alituulako. Kati parliament bwe yajja n'eriza the 11th one. N'eriza. Atenze kyemmanyi. Mwami Museveni is also going to sit on this. Okay. Ate bwobola engeri gye bagamba mbu bano kubanga abantu nze bwe mba ngenze mu scheme eyo nga private ng'omuntu wabuli atali bano abali mandated okukola okutereka sente ne NSSF oba okugira mu scheme eyo bwe mba njagala sente zange lwaki ongamba mbu nate nina okuteeka kamateeko ina okukola ki kubanga sente ziba zange kiringa bwe nteeka sente mu banka nenkere nkya nengamba njagala zijjayo so nze nze statements bbiri ezo za MD ne minister wa finance ndabira ddala tewagenda kubaawo abantu okufuna muteeka lino lye ba parliament lyayisiza ate kyemmanyi mwami Museveni agenda dituulako either they will bring it back again mu parliament tweyanziza nnyo mwami Kasule mwami Kyaguba mudakika tono nnyo ku succession bill ne NSSF bill mfaide muganda nga araja na lokuba nti baga mwenzi nyo ayagala abakazi banje no kwanga mwami no musilamu za sichetonde mubusilamu chikirizwa kuwasa chikirizwa kuwasa mshala siganye siganye tuli huo kati yes mwami yanja agambi wa kuwasa gwe Lilian bakugana okuzaala abaana bayagala anyway that's a by the way naye okubeera nti abakyala bangi nsuubira abasiraamu baba wa omwaganyo ogw'okufuna abakyala be baagala kubanga abakyala bangi nnyo mu ggwanga ate abasajja tukyali batini okubeera nti abakyala babadde bangi mu ggwanga babadde bafuna omwaganyo ogenda okunyagula ebyabasajja ate abasajja nga be batono nga buli kimu omusajja kyakoze bagamba naffe tulina kushea omukyalo olumugamba nti omanyi muganda bwe tuba tubikoze babiri anti ebyo bigamba mukoze babiri wansange waffe anti nakusanga tulina tukoze fenna etwezimba waliwe simweze hello the voltage program joining ona senyi wakabala kuka mkubi wa lunaku naye waliwo okuteeka nange nzikawoma ekatonda nyange nemubyogerako ndowooza omulyango gujeko mukyabuka kizine mayanja ne Kasule tujakwira musula zezimu as a lawyer tenki kikyasi nze kunnuma nga kigambo kyendaba ng'ekiweebuula kibayita musimanga legitimate and illegitimate children singa waliwo engeri gye bayita kitundu oba ne bakiguza omuntu tujanamuwaseeta kitwali you cannot tell me mwana w'omusayi gwe yaba mu nfumbu ezo so bano bamagulu meeru bakikuleetya bakikubaawo musimanga some are illegitimate and legitimate and there's some of the things that have to be sorted out so as long as omwana wo abeera wo it's not like simanga legitimate wangu oyo omwana tebamuzaala mukaweetaako abantu kebambala you get naye musimanga ono ayina certificate bamwambaza akaweeta mbu baba nayo ba legitimate yee tweyanziza nnyo mukulu Norman mwami Kyaguba obadde okyagenda mu maaso n'okuwanga oyo onyonyoleza nze mbadde nkugamba nti ekintu kino by the way etteeka lyatuyanzibwa kuba tulina obuzibu mu Uganda yaffe bule tubeera abantu abasinga tudiscussinga postmortems kuba kati bino President Museveni ye yabisayininze ebyo baategese byebyo
tetuwa manya angeliji yebabi fumbamu. Na ife tuli siri ya sieni tubiogera ku. Na yo rede katipigenda tegwa mungkwani. Kati, tulina abantu abagamba tulina customary marriage. Oba traditional. Uwe wogende wa uomuchara ne wakuchaza, no umuleta, ne umate mukoze bidako. Aba mazumu wasi. Aba mchala wu. Ebyo traditional marriage usomro kula kubantu wama. Waba wa certificate. Ne kumi. So, uomuleta abachala wu kumi waka. No ungegwino usomu zibu kupa maintaining ababe hiri wu. Aha. Buli, orufa, buli omunga agama antikati, buli chimutu ino chikolachi. Ebyo ndabanga ensije tulimu ya kweyagaliza jetu yingide ze sikiriza no yagama anti bagala tulemisa kuzala no tekiri iyo wasaba chala 10 no bazala mbonna is it a crime anti omuchala go wasiza ligali abate wesobola government ino kutekawo national kwesobola regulator authority ene tusaliranga wonti kati mayanja tonatu ku obulamu bakugamba omwana wa muzala abera wabatya wabantu bali kolo eteka libadenti nga tuina chibadde tubadde tuchita case law nti omuzala omwana gwo musajja ozadde mwana oli okujja konga aina mu butatege naye omwana abera ki era omuchala abadde nga ne right egenda mu court na gama uti omusaje tampachi. Tandabilila. However much into olina obuvunanzi obukuweba ngo omusaje okulabirira omwana. Na iyo omuchala abadenga na manyi mayitirivu nnyo. Agamba nti omusaje yanzala mu buzazi omwana akola ki? Nandeka. No, inza nomulabirira na mugabe wala. Ochegera. Oyinza nomulabirira na mugabira kasule. Ngo abade uwo. Njagala comment yo ku NSSF. So ebyo byo gama nti o muchala but when is otwe sibaku yiyi mukuru cha bade nga otwe sibaku nyo bandaye president watu yambi watu yambi bade bagenda otwe sibaku watasiza aka abantu bani babbi chigenda kuyamba kuno kendeza kuwa single mother ebi ateka chigenda kuyongera chigenda kuyongera kubanga bagenda kubaza alamu bagambe nti anze oina mukazi omulala anti baine bubalinji Kangene tuule. Mkumecha kwa NSSF. No, NSSF. Nda chikemu. Mwe nemara. Okay, fine. NSSF tulinti, tuyambidua. Tugena, kubanga fe, otusasula kasala, kasenta angena mwe NSSF. Tuwadenga tuulide chizibu chamae. Tuliweza di, enkaga mwe tanu esamu. Oba, tulikota kota di, tukua taa kango. Tuliwake tufune kasente kani. Na insu wila tuwayangidua kuruno. So, eteka lino lya kuyamba. Lize kuyamba. Kubanga, uweze okay. Ana mwetani. Ngova do saving. Atiba iza mwilimu ne close gama. Wobanga olina chronic disease nga mga jayo gede. Obo ino obulwadde. Obuli severe. Osobola okugenda okuapplying okufuna kwezi senti. Ne bakula ki? Ne bakuwa 10% okwe janja. Okay. Mwami chagu watu yanza. Mwami mayanja. Ya kutandikira kwa NSSF. Yali idea ya government ya Dr. Milton Obote yokubiri. Mu common man's charter was it nga teka gwanga lino to stride in industrialization era nafuna obuzibu ne IMF nga IMF emuguza ki project kyebaita retrenchment mwa 7 che implementing somewhere in the 90s ye preamble. The idea was good because Milton Obote was a statesman yalina Uganda kumutima. Gabuli watu nga Uganda okuva mu West Park Kalamoja nga balabanga baganda be bantu be ono mwami Museveni bwe yajja yamala emyaka 15 nga gabusha not wait for Kalamoja to develop no wanda no lwalere mbozi eve Kalamoja tenyuma project chi government jetu te Kalamoja komparuzale disarmament eyo mvude now NSSF boji tunulira kino kibiru che batukoledde bobanga ebya Uganda obitunulira in a passive way oyinza okujja ko kote ero jenyambadde ne wesiba amazina n'okola ki nozina ne bobo badde obigoberera nga mayanja bino bantu badde byoya byanswa justification kasula because ebulungi minister of finance yagamba sente zino zijja kuleta inflation
hakulire ekitavu natugamba zo sente teziriwo twaziwole Rwanda ne walala NSSF nga bwebadde njagala goberera shona akimanye nti ne wandibadde owezeza emyaka nsanvu tekubadde nga kwa tebibadde byangu okufuna sente ezo nze manyi abafudde ne balamira abaana babo ngenderanga mu NSSF onkimireyo tu sente twange n'olwaleero tebannazifuna. So in reality NSSF nze ngamba tekyalina mugaso lwaki twakyusa ebyenfuna ne tugenda mu byenfuna ebiri market driven. We became capitalists of some kind. Bemanga nze nekolera sente zange, nganze netandikira wo mulimu. Nze manyi jenzi ja sente zange. Lwacho nkako okutereka nawo. So ku NSSF it's a bogus bill. Teri agenda bifuna mu lwaki kasule. Bembadde nsoma kumboze kwatagana ne bill eno. Waliyo ka disclaimer to the minister and the board shall sit and put in place regulations, guidelines. Tetunazitegeere era wali mukono kanga nti ngenda kima y'obukadde bwange munana mugambe keera. Akati nsinasibula ngenda kuteeka lino banga kulu nnyo ekisooka ku byonna. Etteeka lino mbadde njagala kasule mwe mwagala parliament nze sinatuuka kulota ku parliament because njagala kubeera president. Kati mwabagenda mu parliament omulundi omulala bwe mukolanga etteeka erikwatagana ku buwangwa bwaffe. Bwe mukola etteeka erikwatagana ku bulamu bwaffe obwa bulijjo mujjanga ne mutwebuuzaako nga bwe mwakola nga mugenda okuggyawo ekkomo ku myaka ekkomo ku bisanja. Kino kikutukwatako nnyo lwaki temwatu involvinze mwabikumidde mu muzimestiru hotero ne mudiringana ba elites. Yensonga lwaki mwaditamininze mwanabeerawo standards omuntu kwazaalira basajja mwe mwenkana Katonda mwenkana Katonda. Now this is my indictment of the bill or whatever came here. Big turned into a law. One, abani wali order kati bali kupate. Banywa wine na whiskey. Because their agenda succeeded through this evil legislation. Number two, this bill is divorcing from our motto. For us in Uganda, we decided that whatever we do is going to be guided by God. Where is the godliness in this bill or law? But in a nutshell, the beauty about Uganda, amateka gali boga sikwega tutegakola. You wait. There are some younger men abali mu university abasoma amateka. They are going to go to the constitutional court. But challenging it, you know? Because when you compare this law and the constitution, it conflicts with the constitution, it conflicts with our intelligence, but it also hurts our independence. Because it's endowoza. Chine chiteka chaba influenced by some foreign powers. There is nothing Ugandan. Uluwachi, nti normally baga mantibaba kwa leteka, they want to arrest a situation. So which situation here are they trying to arrest under this bogus registration? Single mother who is not created by this. Single mother who is created by the economics. Mariliza mchala lidi ya ni mudachika yange mje wampade. Okay, because now we're doing interrupting. A conversation of this nature. A younger society in a state Jericho. Fe abacha alimu transition. Because Museveni wa yaja ya gamba gena vena ni transition ya miyake ina. Transition ya miyake ina na dictating ebijo vera wo. We have had a transition for 35 years and we have failed with that transition. That is why an average Ugandan is surviving below a dollar. Anita Msimita Gami, Mr. Chagwa, telling doctors and nurses to be patient is as good as telling them to give up. Omwavu wa kufa, tachazala. That is Rogers to the hub. Mwami Mtale Farouk, Agamba, what has promised and has worked?
ndoza yabadabu za kubi kupromises omukulembeze gwanga za zenga kola comments zisinga na dena ziseise muda neneba za mwena mwena baba deko okuvaje twatandikide paka wano tugenda okubanga ate tunzikira mwami mayanja Robert abaddewo nyo pamika sule Ismail abaddewo awomuna mwami chagu ba Robert Katongole njagala okubibaza mwena okubanti mutambude na fe paka wano tugenda okubanga ate tusibulira encha snapto kwelinyo zigenda kuwa saa 12 paka saa wemu ne Sunday program edisi oliyo mukuru saa 10 mpaka saa 12 sigadenze omumbe jaluwe Dedidian mwerapa Alternative Dig Talk. Real issues. Real talk.